waliwo ebigambo ebibadde ku kyalo nti muli abantu mugoba mulina ekitambo mulina obugere obwengo mwe temufuuyese empewo yereka etyo. Ebigambo ebyo byonna byonna bibadde biteekebwamu omusimbi omukyalo oyo. Shube oyo ye yampa ssente n'ampa ebigambo ebimu ebyokwogera. Kitegeeza nayo ne gwe yasasula kuba waliwo ebigambo ebirala bye mpulidde nga sinze yabyogera. Kitegeeza abadde alina gurupu y'abantu be yasasulaawo okutokomoka omugambo ku kyalo kino kyonna. Anyway, mbawulidde bulungi nnyo. Byogedde mbiwulidde. Kati mubadde mwagala mukole ki? Agende. Jemba muli bantu bange. Eno famire yange nga baganda bange. Sobola kutuula eyo nendaba nga Jemba bakwogerako ekintu ekitaliiyo. Wali olidde ku muntu? Bulungi nnyo muganda wange. Somanga muganda wange ensonga yongiwulidde kubanga negyoyogedde Jemba simanyi kyona yafiiridde ku lidiyo kubeera ng'ava wano. Yennyini. Era mpulidde munekigamba nti bandragging. Baagala okutta ofa oveewo. So kakati nkankole okusalawo okusembayo. Mbadde mbasaba omukyalo ono muleke mumwesonyiwe. Omukyala nze namuleeta wano era aliwo ku lwange nja mujjawo nga njagadde nina kyembala. Kati gwe tutaasawulira byayogera. Mumwesonyiwe. Ekale owulira omuntu gwe tulwanirira byayogera. Aliwo ku lwange era nze nina kyenyiya. Neyanzisa. Nkitegedde. Mwebaleje byangu. Jemba. Tofaayo. Gwe tulwanirira toli mu kutaasa ono muyayi. It's okay. Manya bose mwana. Eddogo likola. Eddogo lyeppalidde.